na mwasuze mutya abali ku mpewo za TV Africa anti yenze omugeji ngo kalala kuletera program ya breakfast in Africa nga bulijjo naye nga bingi nnyo bengenda okubanga nsooso toluna kulaleero kansubire nti ofunye ekyenca ekiwoomu kyekiriwa kyekyo ekibanga kirongoosa omubiri gwa anti mukimanyi embeera yakwogera ku kigambo kya COVID-19 ebala abantu embirizi erimu ku bantu batalaga amawanga n'amawanga banoonya eddagala embeera ekaluge so awo wenyini wendi fuba okulaba nti ofune ekyenca ekirungi ekiwoomu obudde buno bwakumakya onywa ekyo kyenyini ekirongoosa amawuggwe go ekirongoosa omubiri gwo obeere nga oli malidadi sana ate teweerabira kutambula nga olina mask SOPs zigoberere anti munange otegezaako okulaba nti otangira ekirwadde kino kijja kukwata ate bwe kikwata okijjanjaba bagamba bayogerera mu bukadde so okolesa kino ekitonotono olaba nti otereera kiba kisingako naye nga kansubire nti oli bulungi gwali eyo alaba TV Africa abantu bangi nnyo boogera ku kigambo kimu COVID-19 second wave in Uganda tuli kuki osanga abasajja bali ku ttale banoonya middo banoonya kino abantu bulenda baziguze ziri ku katale omanyi ekintu kyekinsetsa mu Uganda kasi ekintu kitandika okubanga kiri ku demand abantu bakirinnyisa nimu bagiseera kati atayina sente tagigula entangabuzi bagiseera buli kimu kya buseere blenda kati nazo bagisedde embeera etabuse naye nga byonna biri nti singa ekirwadde kino kikusanga nga omubiri gwo guli bulungi teguli yegeyege kikukoonako nekigwa kikuba kodi nekigwa naye singa tokola ekyo embeera ebegenda kutabukako sooka olinde genda waggulu wali obeere nga osubscribinga ogenda ku YouTube channel yaffe osubscribinga onyiga wali kukadde obeere nga otegeera ebigenda mu maaso byebiriwa as a Pan-Africanist I have to tell you facts esikwatagana ne COVID-19 kirwadde era ng'ebirwadde ebirala lwakuba ate kino kikunyiga mangu ate n'engeri gye kikwatamu togenda n'okyenonera gyokyenonera kyo kyennyini kikunoonya gwenyini olina kidduka waliwo okunoonya obulwadde n'ogera n'onoonya obulwadde naye ate buno bo bukunoonya obeera oli awo oli akuyiseeko ate bikira ng'ofuna ekirwadde kino naye nga ekisinga obukulu kyenkugamba ng'atulaba ku TV Africa bantu bangi nnyo bagezaako okuwala bakwata gino emiddo bakozesa gino omuddo bakozesa kiki bintu ebyenjawulo naye nga ekisinga obukulu gwe andaba ku TV Africa fuba okulaba nti okozesa amazzi agookya kintu kikulu nnyo nywa amazzi ago nga gookya obeere nga oggula amawuggwe gano waliwo yayogedde ku naanaasi enaanaasi eyo nungi nnyo kwandaba ku TV Africa nungi nnyo ina ekirungo ekisobola okuba nga kijjawo myukasoli kiggula amawuggwe ate bw'oteekamu kakamulali kali akawanvu kamulali buli obuwanvu oba green bwengera bufuuka bwa red n'okubiramu kikola bulungi nnyo n'oba nga oggula amawuggwe nga bw'okozesa n'amazzi agookya okuggyawo buli ddakiika okuggyawo ebikutte temperatures n'obeera ne mu sauna neweesteaminga butira ddala ebbugumu obulwadde buno ebibigoba bitya ebbugumu kasita obuwa ebbugumu n'obuteekamu ebbugumu togamba nti ate tuba bagamba olwala obulwadde buno bwa corona singa omufuna okulaba nti ebintu ebinyogoga obigola bwoti ntayi obisamba eri okozesa byokya obeere ng'oggula amawuggwe gali ng'ossa bulungi nga bulwadde bugenda ng'oyongera n'okwambala mask ojja kuba weekuumye malidadi sana naye nga ekyeya kino buli omu bagamba kati buli famire kati efunyeyo omuntu alwadde corona anti omuntu tutandikira mu musujja abalala batya n'okwekebera abalala ebigambo bingi byo bitingana ku kigambo kya corona ate okwegema ate kuli kutya ate bino biri bitya gwe wennyini va mu bigambo situkiramu gamba nti kati abantu kamba koleka concoction tekemu entangawuzi tekemu babere nga banywako ate tobinywa no nga tolidde kyo nakyo nkikugamba gwandaba ku TV Africa tobinywa nga tolidde binywe ng'olidde kuba okwejjanjaba corona sente za corona si kyangu bagamba amalwaliro gajjudde ate gweoyongera kugenda ng'otambula bo masiki tojambadde onoonya ki amalwaliro gajjudde gaga kwejjanjaba otya owaga genda ku oxygen bamukuteekeko
ologera musasuza ki yokusije bamukuteekako goloza langi zikomawo nezisa bulungi bajja kuteekako okusije nayo olina okusigala ng'olya biribiri ogogola emiru ogogola ntera nnyo okugamba emyaka egiwedde emabega nakugambanga nti ekintu kino ye kabadde eno ey'olubuto olina okuba nti ogiteekamu ebintu ebitufu olina okuba nga okulinzinga kabadde eno olina okuba nga ogyoza kabadde eno kyekiriwa kyengeza kugamba mbeere nga muli ebintu ebicleansinga respiratory system ne system eri endala yonna osobola kuba nga ogicleaninga okubeera nga oli bulungi bw'obanga togicleaninze awo nno obulwadde bugenda okuba nga bukubala embiriizi so gwali awo atulaba ku TV Africa fuba okulaba nti okozesa concoctions ezo olya ku neemu olya ku nanasi oteekamu ku jinga bino wikubira wamu kakamulali kakola bulungi pain oyo ojja kulaba nti obulwadde obuziziro gyentunuulidde ero gyentunuulira mu vitamini C n'ebirala eyo situnulayo nnyo naye ntunuulira gwe omuntu wa wansi oyinza kukola otya ate ne concoctions tojja zinywa era nkuddiramu tomala ganywa biddagala ate tomala gabirya nga tolidde bijja kutuuka mu sitoowa eno byokyate sitoowa ate ozaale bulwadde bulala lya ate nywa ojja kulaba ng'otereera wakubanga olaba TV Africa mbadde omugeeji ng'okalule ffenna tuli mu kuyombobera tulowooza ku kigambo kya corona tumuvuunise tutya tukoze tutya ye bizinesi zitambudde zitya abantu bizinesi bazidduseemu anti abantu tebakyatambula bali mu nju tuli kuki ffe bennyini kikwata ku ffe tulina okweyamba ng'abaana ba Africa tujja kuba nga tukivuunuka singa tulya bulungi singa tunywa bulungi singa tuddayo ku mbeera yaffe eri eyanansangwa kati abantu gye baddidde gye bulijjo gye nkugamba tuddeyo ku mbeera yaffe yasooka tuve mu dotcom era kati obusanga omusajja akumba ajja agamba ye kino ye nno ddagala ki kiki kankule ku kino tujja kuddayo soke tuddeyo emabega tukole notice tujja kuba nga tutereera oba kubanga ba TV Africa share. Thank you for viewing. For more content on Pan-Africanism, subscribe on our YouTube channel, TV Africa Uganda.